Njete bali muzikude n'ebino bintu byanfuna era ebireese obuzibu bannange ekyo kizibu nnyo abaana bagala eby'obugagga era ebibatemyetemye era ebibalwanyisa bannange tunakola ki omugezi talina kintu kye yagaba yaleka ebintu byabirambise nga bitadde mu malame nga balina okutulamu bekwanye basobole okubituukiriza naye munnange ebyaga buli abeeri ng'atunda buli ayagadde ng'atemaatemamu buli ayagadde ng'atunda ye bannange ebintu byaleka ye bannange bisigalawa ebyo bintu bizibu nnyo omugenzi wumula mirembe Polisi Paulo Kafeero wumula mirembe naye munnange ebiriwo bikwasa Katonda bamujeko DNA tutuusa nga abasirikale teri kutembera wano tugenda kukola ki ule tuze kuwa bukakafu kali ngafe ekyalo tunamtuwa tuzo bukakafu likafeero zikulwa najibako DNA mbe tutaize polisi buli wodda wogali kaningizeko bakugobaganya musimi bajjamu kunamya sinti mujja kumulabako bali abaliyo si bantu mumukute ku mawulire mugenda mulaga ensi yonna bisole bigenda okumulaba ngate twatumuziika tebasobola kutugoba tugenze tuli banyivu nze vude nga nze ndise baduka twakamugomba yengo gwano mwetusiye nangunga nyenze eri mwenyivu nze bidwa simu ku machanga bangamba kigenda masu katosi nze ndi wa Paulo Kafeero Cultural Heritage naye ffe tutandisewo embeera eno okubanga tujja buli mwaka ne tubanga tubeerayo eno ne tukulaakulanya ekintu kya Kafeero abaana ekintu kye bakoze swazi okumuwanga sente n'adduka naze Kampala essaawa ya leero Kafeero ebintu byonna bivudde ku swazi kuvuluga banne swazi kubanga banne tabalabawo swazi bwafuna kyafunye n'ateekawo buteesi layini bannaga bonna buli kimu ekigenda mu maaso bakimanyi kati tusazeewo Kafeero abaziikulwe batulage ekituufu tulekeraawo okubaako socialism abaana buli omu abenga ayagala munne kyetwagala abaana ba Kafeero tubamanye bagitubiddeko nnyo ebiseera bingi okuva omugenzi bwe yafa batubbira ku nju eyo buli mwaka wabeerayo ekivulu kya Kafeero sente zivaamu ziragawa Kafeero yeyo nyumba gye yalisaanye okubeeramu si ye nyumba Kafeero gye yalisaanye okubeeramu batubbye ebbanga ddene bwekiba kisoboka nga tujja kutambula tugende mu gavumenti naffe abatuuze ab'ekyalo kya Mpologoma Masaaba twekubire omulanga ku sente ziva mu bivulu bya Kafeero ne bazirya wano wonna wazise twalibadde ebivulu tubiteekanga eno nga wano wonna walongoose naye kati laba ewafaanana sente ziva mu bivulu zivaawo okuva Kafeero we yafa emyaka 19 ku 2 buli mwaka waliyo ekivulu sente ziragawa oluwanyi n'ekiroowa bitegeeza kwawula kibanja ndozo ziraba tekiza wano na yatunda empanyi yaleka zenkana zifa kati saidi eri ekyemango oyo muwogo wa muzeeyi boogere oba naye mutabani wa Kafeero kimanyi boka kati ono musajja wa wano aga amaka gawo wansi